Okay, ladies and gentlemen, tuli kawanda Kirinyabigo ku estate yaffe, ndozo olaba kaneba huduma bagala okusula kumpi ne Kampala wano obeera otuuse kawanda Kirinyabigo estate. Yes, taxi zikusula ku mutwe abagala osula e Kampala, kino kye kifo kyamwe naawe ayagala okuzimba rentals wano wajja kuba wakukolera bulungi nnyo. So plots tugenda kuba nga tuzisala okusinziira ku bbeeyi y'omuntu wa wansi. Tujja kusooka ne futi tulinamumeka sooka ne futi 2.24 miliyoni mukaaga kitundu, then 2.5 kwa 5 miliyoni 9, 3.5 miliyoni 12, then 5.5 miliyoni 18. Isuubira naawe osobola gula ekintu nga kitini naye nga kirungi ng'ate kya mugaso. Okay, welcome to the channel. Amanya Nedobos Alex Masaba, company ebeera Masaba and Sons, Property Consultant Construction Uganda Limited, your number one online real estate dealers for diaspora. 15 years nga tuweereza bana Uganda abali emitala w'amayanja. Wano wetuli tuli Kawanda Kirinyabigo. Esuubira abantu abasinga bomboroodi mumumanyi, tuli mu kibuga wenyini wakati eri estate ya waggulu. Kasooke ngikumuliseeko eyo gy'olaba awasenze awo wakyapa, era woba olabye vidiyo eno, tujja kubaamu ne estate za mirundi ebiri. So njagala osooke wekkaanye bulungi owulirize. Awo w'olabye awasenze awo wakyapa 3.5 million, 5 ku 10. Era ne neighborhoodi yaawo ndoozo ogirabye waggulu awo, tewali muntu gw'oyisaamu amaaso. Neighborhoodi ogirabidde ddala bulungi nnyo, tolina muntu gw'oyisaamu amaaso awo nga w'olabye awo estate awo 3.5 million oba oyagala awo ekyapa. However, leero tulese estate wano saidi yeno wenyini ku lusozi waggulu, tulinawo plots ez'endagaano. It's good for rentals, abagala ozimba rentals, abagala okusula kumpi ne Kampala wano w'obeera otuuse. Kati wano ddala mu butuufu weekwasa ki ddala? Njagala naawe obeere ky'oyogerako, ogambe nti Masaba banange lwaki siguzaawo oba weekwasa ki kweyo neighborhood naawe gy'olaba? Liri isomero baliyita batya? Eyo kalina gy'olaba ye Red Valeria Vacation Institute. Ekitundu kirabe, abasajja bakubye amakalina agatabu nnyo. So Kirinyabigo kiri ku Bombo Road oba owetera Kawanda. Ate Kirinyabigo kata abantu abatamanyi Kawanda oba abayisewo ebbanga nga temumanyiiwo, guys, kiri kibuga. Kibuga n'okufuna plots bwezi kikali gwafuuka mukisa. Ndoza kalina ozirabye oli azimbye rentals ezo kimanyi. Ezo apartment ezo, those are rentals. So ekitundu naawe kirabye. Kati wano nze wenzija nekugamba nti gula plot ozimbe ennyumba zo za panks, ozimbe apartment zo, ozimbe makago. Bino tewali muntu agenda obatuusaako okujjako ba Masaba and Sons. So plots ziri wano nga w'olaba, weewati wantu wakalu, tuli ku kasozi. Saagala weekwasente ate simanyi kisenya ate biki, tuli ku kasozi era naawe olabawo ekitundu kirungi nnyo. Already wuyo azimbye ne rentals singo singo ze. Okay, wale already we have some good neighborhood nga w'ogirabye bwoti. So tuli mu kibuga Kirinyabigo Kawanda. Estate nnungi nnyo, eri ku lusozi waggulu, amasanyalazi weegali, amazzi already zimu baazigula dda, bulijjo olabako senyenge engule. So kiki tukuleetedde olwaleero? Ebipimo soko mpe ku bipimo pata na soke tubasomere. Ebipimo tugenda kuwa okusinziira ku muntu bbeeyi y'omuntu wa wansi, nga omukimanyi ffe ba Masaba tutunuulira nnyo omuntu wa wansi, naddala nkuba kyeyo munnaffe okubanga obako nekyo weefunira. So tugenda sooka ne futi 2.4. Njagala olize bulungi mukwano gwange. Yes, because njagala w'ojja mu inbox ongambe Masaba nze njagala eno puloti gye wasomye, era gwe kwata bukwasi peni n'olupapula ng'owandiika, tusavinge obudde. Nziramu okusaba abantu bw'oba oze mu inbox mukwano jangu ng'oli serious nga ndi you are ready to pay, kubanga obudde olusituba na butono, ate by'okujja n'osuubiza nti myezi ebiri
wabeerawo bali abalirwedde. So ngaomukimanyi ffe tetugwako byokya, bwebeera bezi ku mukutu makinga sure video buli ejja togisubwa, ojja kuba omanya plots mu bitundu by'enjawulo. Ngoye mwatwesiga, naffe tugenda kukola makinga sure nti tukola network esingako okubanga tubaleetera ebintu eby'omulembe. So futi tusoose ne futi abiri kwana miliyoni mukaaga kitundu, futi abiri mu ttaano kwataano miliyoni mwenda, then futi asatu kwataano miliyoni kumi na bbiri, ataano kwataano miliyoni kumi na munaana. Ekitundu kino oba tomanyi price vali yaakyo, oyinza ogamba omusajja ono biki byayogera, naye osobola okubuuzaako naawe, kuba kati ataano ku kikumi ya wano wano mu Kirinyabigo, woba oyagala endagaano ekiro nonyo kuba ne miliyoni nga asatu kwasatu mu bbiri. Ebyapa biri mu miliyoni ana asatu mu ttaano asatu mu munaana. Okay, so that is how the value of this place is. Neri wansi mu kasenyo we wali osooka ne kahadikowa, nga olaba bali waliwo olwedda abali mu kuzimba, osobola n'okulagako kati ng'oli oli asoosewo ne kahadikowa okalaba, n'oli owookubiri naye asoosewo ne kahadikowa, era noono oli naye ali mu kuyiwa kwa hadikowa. But ife zaffe ziri wano waggulu awakalu zeziggalawo site. So Kirinyabigo nkugambye kiri ku Bombo Road, kilomita ziri ndoza okuva ziri kilomita musanvu. Kawanda ziba kilomita meka kati okuva mu kibuga kankubale transport obulungi nusu nkumi satu okuva Kirinyabigo paka mu town. So ekitegeeza nkumi satu okugenda nkumi satu kudda, nusu kakaaga ddala mu butuufu, nusu kakaaga wekati ng'ogamba nti ate kirala kiki oba ogamba nusu kakaaga zemasaba oyo nzulo eri kigoogwa nsasula nkumi ttaano, kati gw'oba ojja kusasula nkumi ssatu ng'ate totambudde mba ate ngenda mu kigoogwa mu Kirinyabigo muki nti ngenda Kirinyabigo mu simayi mu senta no taxi zitu waliwo ka stage kali kataano bakaita bata kali ka senta Mubende Kirinyabigo taxi zikyukira awo wenyini, ndoza abasinga mumanyiwo Mubende Kirinyabigo taxi zigira dalawo paka ate mu town. So kitundu kirungi just no making a sure ato sasulako ne wekwata kavyu kalaba nawe mu butuufu otuka onodamu n'amaanyi n'ogamba abasajja kituufu bo tonna kyogamba. Kale abeera ku mukutu, twerabira ku subscribinga. Abali mu diaspora tubaagala nnyo, Canada, USA, abali London, abali Amsterdam, abali German, abali Saudi Arabia, Qatar, UAE, Kuwait, Oman, Jordan, namwe abaagala ogenda okuba ekyeyo mujje mbakoleko. Poland nawo kadiru miliyoni musanvu kashi, jangu nkole ku Poland waka permit ugende okole ba mikwano. So gwali lwedde ng'obadde owetaaga mu bitundu bino nkugamba nkwaniriza, but nkusaba at least inbox minga you are ready to commit payment and bookings. Kye kisinga obukulu. Kale mbaagala nnyo, Mukama abankuumire.